Salam TV. Agolokokedde ku Salam TV tuli program ffe Omukeeze onako lwaleero lwakuta mbebaza okubeera nti mukyali ku Salam TV ne mukeera ne mugitega ate era ne sabbiiti okwebaza Katonda okubeera nti abatuusizza olunaku olwaleero sabbiiti nga tugituuse we tugituuse tuyingira weekend olwaleero lwakutaano olunaku olwokutaano program oluusi ebeera ya njawulo ne tugikyusamu ne tudana kati olwaleero tuli mu studio wano olunaku olwaleero twagala twogere ku nsonga ezabika nti ze zikutte era ze ziriwo abantu ze baagala okumanyaako ezigenda mu maaso mu ggwanga ensonga y'amafuta agalabika nti Uganda oba oliawo ebbeeyi y'amafuta eneesobola okugikkakkanya ng'eddidde omukono gwonna ogugaleeta wano okubeera nti egweddiza awo tugenda okubeera nga tutambulira olunaku olwaleero n'ensonga endala zinabasobola okubeera nga ziyingiramu amanya nze Twaha Mukiibi olunaku olwaleero mu studio zinena Abduraufu Mukasampungu musajja wa byanjigiriza musajja wa kutunuulira nsonga ate ku saidi eri nina munnamawulire mukenkufu Haruna Kanabi gwe tugenda okubeera nti tutunuulira naye neyakuba ettooki alabe Uganda wegyeraga natandike na Haruna Kanabi abisa abatulaba abo tugende maaso abatulaba yonna gye muli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. We bali kubeerayo alhamdulillah. Naye mpozi njagala okutereezaamu katono ina akagambo kokoze omanye ebigambo bino tubirondamu obadde oyogera ku mafuta nti nga gavumenti yegaleeta naye egenda kugula bagireetera buleetezi ati yeri mu kugula kasita ogula egenda kubeera distributor tekimayeri kati mu Luganda tugamba tutya tekimayeri egenda kweddiza ogw'okugabanya agenda kugabanya mafuta nga gatuuse wano kampuni gyekwasa yereeta wano Mukiibi yagavuga n'agaleeta Abduraufu n'atandika Kanabi oyagala mmeka gundi oyagala mmeka tema awe tulaga naye bwe tutuwega nti wayi njagala nti Mukiibi tannaleeta awe tugenze omanyi kiba kirungi nnyo abantu ebintu ne babitegeererawo mu ntandikwa. Okay. Uganda tagenda kugakima Kenya yona okutega kima Kenya kugagula ku Vito yagaleeta yaleeta naawo ono n'atugabira n'atuguza nga bonoga nti baleese ku sitowa ne mugenda mu abaabane abalejjaleja ne mugula buwawoloseero eyo nga tunataba kutuukayo enkuba ogirabye amazzi enguudo ezimu zonoonese abakola enguudo bakola alhamdulillah tetugaana kwebaza Allah kyengera kyankuba kyo tukyetaaga naye ebintu bino biri mirundi ebiri mukulu Mukiibi n'abatulaba ate nga ffenna bitukwatako Bannayuganda naffe tususse okuba n'obutaba na buvunaanyizibwa. Simanyi wangamba osula ku lw'essalaama naye oluguudo lwammwe olumanyi bwe lufaanana n'abatulaba bayinza okuba abamu bayitayo naye baba bamaze oddu batereereza kiki ekikukwasa gasiya omusonseke mu drainage system gwe wennyini obadde okaaba nti oluguudo lubi naye ate omaze drainage system ogisonsesemu ki bugunjufu simanyi oba bugunjufu naye bwalagawa abantu basuula ebisaaniko nga tebategedde nti ebisaaniko byasuula tabisindikayo tagaa nti binaagenda naye asuula busuuzi nga tafuddeeyo kati awo nawo buzibu bulala kakati oba bwebanga bwe bulali bugunjufu kitegeeza nti eno wansi gye tuva ne tugenda nga tukula wetu bwe tuyingira ne maofiisi ag'obuvunaanyizibwa n'obutali bugunjufu bwaffe ne tubutwala ne mu byenjigiriza omusajja enjigiriza n'atubuulira naye katunulire Abduraufu Mukasampungu osobola musaba tulaba
Awalayo fabarunje. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kama yebale kuba wangaza nilimuyitamu muguminkirize kubitatambudde bulungi mubene essuubi. Okonye ku kya makubo n'enkuba. Njagala kugamba Abafirika ndoza tuzukuke. Waliwo ebintu nga tubikeereyemu. Nalabye bbaasi ng'abantu abamu bavuddemu, dereva ye n'ayagala agiyiseewo naye nga newo oluguudo lwabotose. Ebyo byali Katonga emyezi giyiseewo emeka n'oluguudo ne luggwamu n'enguudo endala ne ziggwamu. Kati awo njagala kutunuulira obuntu busatu. Akasooka, abakwataganya ku by'enguudo bo baliwo okuzza kugaba bugabi contract z'abazikola. Tebayinza tuwulira state health yazo ti bannange luno lulabika luboota enkuba bw'etonnya temuluyitako. Ekyokubiri, aba trafiki bwe wabanga waguddewo embeera eyo ebitundu nga Maraba tebiina ba trafiki abasirikale abavunaanwa ku byentambula ebuje bali tebayinza kugendawo ne beekebejja nga abantu tebannatandika kuyitawo. Kati abomba maze katujje kufa abantu nti ne mulabira ddala ng'oluguudo oluguddemu n'olwegindi lwagwamu n'olulala ne lugwamu ne mukkiriza abantu bagezese nga tebagezesa na bidduka. Nze mbadde ndowooza nti bwe embeera y'enkuba eno bwejja tufuna alerts eziraga amakubo oba bipande lwakuba wano babiwandiikawo oluusi osanga accident ahead nga ate waliwo kiddo osanga ki naye tubikozese bulungi bagende nti olutindo oluli maaso kali awo oli kakwata n'ateekayo men at work okusanga nga waliwo accident naye tuteekewo akantu obuntu obwo bubeere ku buli poliisi poliisi ezirinaanye ebifo omuli entindo fe Africa tugimanyi entindo zisobola okuvunda ne zigenda ne zibeera loaded. Kati nabana abanene benyusoso koonako bwe bajja okuyiiya naye obulamu bwaffe tubuwaayo nnyo n'olaba basi yagendedde ddala era okuvaamu kw'abantu bano abasigadde ebweru kwabadde kutegeeza nti agenda ogivuga okudda n'obutadda naye neegendera ddala abatandika okugamba neegwayo nalabako kuba booda enkuba etonnya amazzi gagenda g'amaanyi ne bajja kati abantu bamala luggwamu n'omusaabaze naye naagumiddeko oba yali agenda ku kizibu ki nga batandika okugamba mumuyambe enkuba eno okuddako ebbali n'ekya amazzi gano ne gafukumuka. Kati n'ekibuga munnaffe bakama baffe tubategeeze nti abapulaninga entambula z'ekibuga bayiga ebintu bisatu. Ekisooka nti kolansi bw'atuulako ettaka ne lirwako amazzi bwe gajja ne galituulamu kolansi ali wansi anafuwa naye genda ng'oyita ku buli katundu wonna wali ekkuba eriveerera ettaka ne lituuka ku kolansi we wasooka okubotoka nga kitegeeza ekintu ekyo kijjanjabika. Ekyokubiri ffe eno mu Africa mukoka aleeta ettaka ebisaaniko ne betabireete era ekitegeeza enguudo zijja kunaabuuka mpozi n'ekisemberayo ddala ezimu ebintu ebimu babibalira akadde ke binaakola. Enguudo za Kampala ddala ezigenda zeetoloola zino ze bagenda batwongera ku mulembe gwa Jennifer yeebale nnyo ezimu baazikoleranga mu mbeera nga bantu kulaba kaddugavu na kukendeeza ku nfuufu si ze zaali ziri zigaggadde. Tuddemu twekebeje zaalina kumala kiseera kyera zirina kukwatwa zitya ziyambibwe tweyanziza sera. Naye nadde njagala mukulu Abdurrauf abadayogera akonye ku bapoliisi n'akoona kufa abantu gavumenti ebeeramu bantu abaliyo. Kati bonna nze ngenzo kizinga ng'ekigambo kyo kye waleese ekyobugunjufu n'omupoliisi amanya nti wano waliwo ekizibu sikaŋŋende nga tebannaba nakumpita ekyo nkikole ki nkitunu nkigeme. N'alaba ddereeva ng'oyo ye yamuwa driving permit yali wa kika ki ojjeko bano aba WhatsApp ensonga endala gy'ayogeddeko ey'okugira nti tewaliwo balaba omugga gw'ekkafu nga tegunnaba kusala ku luguudo abali okumpi ne ku kamera abantu bayogera tumaze wano weeks 2 ng'amazzi tugalaba gagenda kusala ng'oluguudo tulaba lugenda kukola ki kuziba
era n'ekitoogo ne kisembera jjo ekitoogo kyajjidde ddala ne kituuka awo naye tetulabangayo babyabuyinza ab'ebyobuyinza bayingiramu ku ssaawa ki naye mwerumira bwereere lulimi ekigambo kiddayo kuli gwe wabadde obugunjufu obutwalako oli asonseka kasasiro muki naye oyo gy'ava n'amaliriza nga yali mu yunura ekitoogo ky'oyogerako buvunaanyizibwa bwa yunura ekimu ku kyamenya katonga kye bayita desilting okubeera nga buli bbanga liyitawo eggere ne basenamu ebinankani ebyo ebijja nga bikola ki byali blocked bwe bimala okubaawo ffenna ne tuzuukuka olwo yunura n'egenda sayidi ya katonga oli ayita eggomba asala ndowooza ggomba nesemba bule awo ne batandika mangu nnyo noono ow'okulwa Masaka ne bakola ki kakati eyo ndowooza balabye nga temulabayo naye ng'obugunjufu tebubatuma ti emigga tusobola ogikola ki okugidisilti olunaku olwaleero mu puroguramu yaffe ey'olwaleero ena nga bw'obalabye era bwetugenda okubeera nga tutambula Haruna Kanaabi ne Abdulrauf Mukasa Mpongo njagala ntandike ne Haruna Kanaabi naye nga bwe mba ntandika njagala tusooke tukube ettooki nina ebigambo binala by'omukulembeze w'eggwanga bye yawandiise ku Uganda okugibwa mu AGOA yatandikwa mu mwaka wa 2000 Uganda ebadde efuna kyenkana ki mu ddiiro eno batugambye nti Uganda ebadde eyingiza obukadde bwa $175 $175 bwe yayingiza mu mwaka 2022 so nga ate n'ensi endala ezimu zibadde ziyingiza ssente mulimu abadde bayingiza entonotono nga Niger n'abalala be baagambye nti mwe tetukyabeetaagira ddala ne babagobamu kati kulowooza eggwanga yavuddeyo naga nti ekya Uganda ogigoba mu AGOA temulina kufaayo bannayuganda era mulina kuguma kubanga kitwongera okumanya engeri gye tuyinza okukolamu naye kati nga ffe ababakulembera tuya fayita tusobola okuvuga eggwanga lino ne tubalaga ate ekyokukola ekirala AGOA tusobola bulungi nnyo okutambula nga teriiwo omukulembeze eggwanga bw'atyo ebigambo ebyo byakozesezza okugumya bannayuganda Uganda bwe twogerera baagigobye mu AGOA bwe yali ejja essanyu lyali lingi nnyo oli omu ku baawandiika ku mawulire ago okutambula kwayo mbadde sikutegeera bulungi nnyo naye nga mmanyi ekkolero limu erya Nightingale kakati kiki ekigenda okutuuka ekisooka ku bakozi bano bagenda kusigala nga bakola engoye ku luno bazituguze zibadde batikka ne batwala waawalala wabadde wava ssente eziriikiriza akatale akayogerwa ak'Abamerika bano Haruna Kanaabi tukiwedde kikanga siyinza n'obutawera nnyo naye njagala tutunula ekintu kimu nti emyaka 4 egy'obukulembeze bwa National Resistance Movement obumu kale babala nti twalina entalo mu Northern Uganda twasanga eggwanga bikiye naye eggwanga ttake lyetuwenyumirizaamu nnyo ennaku zino Edrogan type Edrogan yajja n'amala mu bukulembeze emyaka 10 eggwanga lye n'alifuula eyali waggulu n'etunulawa wansi and it's one of the economic powers zetwogerako olwaleero era asobola okuyimirirawo n'ayogera ne ku nsonga za Palestine nga ffe tumumuunya moga nti owa yatula ku nsonga za Palestine kati weebuuza for the last 40 years nga tetunana kutuuka kwoli kubanga n'oli naye ayina ebibye byagoba muzungu takulimbangako nti alina kyakuwa nga talina interest gyakigobamu kati ajja n'atunuulira Amerika mbadde yali atuyamba buyambi bw'otyo bw'olowooza vulnerability yo obunafu obuli luddawa nga bw'onoogamba nti mukiibi oba kitaawo akuwadde ekibanja n'agaalimirako awo bw'otandika kasooli n'abala nekiki empale n'oyambala empanvu n'otandika okulowooza nti naye kati oli musajja nga ye sometimes ezaga nti ekibanja kyange nakiteeka ku katale
naye nga kyanoonya okomewo okole ki ovuname. Amawanga nga India gategeera obunafu bwago nago ne gaddayo ne gakola ebintu byago ng'ebyekiyindi ebyokwejala bya nedda nankani kuba India yeggwanga erina abantu biliyoni n'okusoba naye buli muntu alina waaja mu bulumi bwawe era modo yawe bw'oba ogigoberedde omuyindi ye muntu aga nti essaati emu bw'oyambala buli nnaku ng'ogyozezza toyambala kyekikuguza omusanvu naye ate gwe atalina oyagala obeere n'omusanvu gwonna ogwambale. Agoa baamutuwa olw'okuba twali banaku era eyo system y'Abamerika yali yakwextendinga abo banywanyi baabwe be baali bakozesa nga twali omu ku abo abayambako nga mulwanyisa extremism mu Sudaani aleme kusensera Uganda ne bino byonna ICC to signinga bikinaga nti mukibi mukwano gwaffe ne wano tuyinawo kawindo nawo tukole ki olw'okuba ffe tuyina katumuleke nga gwe onooga nti omusajja oyo yabampa amata naye si kuba nti abalala bonna baba tebalina mata naye olw'okuba oga nti mu kifo ky'okujjanga nkuwe nguza amata buli lunaku naawe owa booda gojja okukimanga ki osobola okufunayo akasente kyekyo kyennyini obeerebeerewo naye nga nange ate bwonkolera ebyange byenkola ki byenjagala. ngenda nkutegeera. Yes, kakati bw'otandika okulaba nga oleeta amalala ne mu global politics ogira eno simanyi olonda wekka biki kati nga nze nkwata kali kaki katampu kange ogambye nti $1 million 175 zitegeeza ki mu ekonome yaffe ya Uganda. Tokoma ku ekyo kyokka agowa eyo ani agibaddemu oliwe Salama oba Butambala ani agibaddemu anti njagala kubuuza oliwe Salama oba Butambala Luweero njagala kuwa kyakulabirako mukono kati njagala oddeyo wammwe ku kyalo olabe oba agowa penetrated your village nti bwevaayo bweti nti omusajja mbadde nnima pamba nenkola ki nemutunda kati oli bwasalako akola ki kati bali abagituwa eyo yonna intelligence babeera nayo bagenda okulanga oleese omuko omwana abooluganda n'ab'emikwano nga mmwe mukoze eki kakati ate okwo mutandika okuleetako amalala aga nti akakatapu nkakole ki nkagaddewo kakati gwe ng'otandika okukayana ffe ekibuuzo kyaffe kikomawo ino gwe twakwasa obuvunaanyizibwa fighter liberator economist asinga wano mu Uganda pulaani ki gy'obadde nayo ey'okulaba nga tuseetuka okuva mu basabirizi okubeera mu bantu abeeyimirizaawo mpola n'abeetengeredde mu myaka 4 gy'okola ki naye ebbanga ly'omala nga bali bakyakuyinako akawuzi be bakuwa oluusi n'ebyokulwanyisa bakuwa ekonome y'oluusi wegira bweti twayinako wano ekiseera era bw'oba ogenderedde President Museveni ndowooza nga buli lwe basoma budget paati ennene esinga eya development ku byenkulaakulana ng'eri foreign funded tetuyina zaffe ze tugeneratinga nga ffe kye tusobola okukola misaala barawuufu banabduraufu abasomesa n'obasasulayo ate nabo ne basigala kasente nga tekamala n'osasula naye nga bino ebyenkulaakulana enguudo z'oyogerako gambye nti ziri bubi nnyo biki byonna esente ozijjawa toyina budget yiyo kati nga kitegeeza nti weesigamidde nnyo ku bantu bali kati kitegeeza nti tulina okusigala nga tumiinisa bumiinisa bw'ayita ndi Yoweri Kaguta Museveni Uganda naam naye kasootanika okuleetamu tula mweno basi aganti awo tapu kola ki
kati ensonga zino zizze nga zijja zitambula bekwasa tugenze mu bisiyaga World Bank yiyo okyali kwago wa World Bank yaga nti loan ze tubadde tubawa tugenda kuzitunulamu nazo ne wabeerawo akakola ki akasiba travel bans ze tubadde nazo zo zimanyi omuwendo abanene abamu baga nti naye nga kiki ennyo omuntu yandifudde nti bwe mba sigenzeeko eri kuba babamanyi nti ate ze mubbe ewammwe muzitwala eri kati malo zisigaza kuba nabo tebaga nti abange bamukibi be Uganda bambi abasajja bano babakunyuddeko ebintu bingi n'abakyala mukwate ebintu byammwe baga nti tokomawo ewaffe ziri toza access nga ze wateekayo tokomawo ze wateekayo zisigadde zisigalayo economy yaabwe n'etambula kuba baba ziteeka mu mabanka gaabwe nakiki tezikomyewo eno ewaffe so guno muzannyo ogwe ffe abatalina kye tumanyi oluusi mwe tufiira nga tetukoze eki nga tetugenderedde era gujja kubaawo okutuusa lwe banatusqueezinga nga tuzzeeyo ne tugaa nti bwe bayita Uganda Yoweri Kaguta Museveni naam nzize ŋŋonzi bwe kitaba ekyo okola ki tuyanzege Abrafu Mukasampo ebigambo by'omukulembeze eggwanga nti Abamerika balowooza kanjogere nti Bamerika kubanga yabagassiwamu bonna naye nga yabadde ayogera ku nsonga yaagwa Abamerika bagamba nti we batali tetusobola kukulaakulana naye tujja kukulaakulana olowooza tetubeetaaga nnyo tetwetaaga kukola kanaabi kyagaye nti tuvunamirewo webale nnyo ssebo era nsiimye empanji gy'asimye omukulembeze w'eggwanga mwawule mu bigambo ne mu bikolwa Museveni bwe wabawo akaaganya akagamba nti byayogera abyawukaneko mu nkola bannayuganda bandibadde bagumu naddala ku mulundi guno nga eddoboozi lyaffe lyavaako emboozi eyo okukaawa yabisiyaga tuba twegasse waba waliyo ensonga nga ne bannayuganda kye bagamba nga ne gavumenti kyegamba oluusi batutuusa ku mbeera eyo nga bannayuganda bagamba kirala yo gavumenti ng'egamba kirala naye ku luno yabadde alina omukisa nti atambulidde mu buufu nti ekituleetedde embeera eyo mwenna mukimanyi mwampagira ekyo nno yabadde akateebye bulungi naye ekizibu ennyingo ze batandise okukwatako zeze zajja nga ng'era bannayuganda bazirinako ebibuuzo bingi nga bwana naabi bwakubye Tooci ekyokulabirako nti kale tugendeku mu byafaayo ebimpimpi nti agowa bwe yajja wano yatuulawa emirimu gyabwe bagiddukanyizaawa agowa ali buli wamu naye emirimu gyabwe gyasinga okututumuka era bweyogera bannayuganda kwagowa bategeera ekintu eki bugoloobi mu kizimbe mwali muddukanyiza ebyemmwanyi kati emmwanyi ate mu Uganda etandise okutinka nga kitegeeza nti tuyinza okuba tetwalaba bulungi mu kiseera ekyo gayalire emmwanyi naye bannayuganda be bamu bagamba nti awantu twatugabirako emmwanyi ebyobulimi biki ngaga nti ebyo byadiba kati tugenze mu ngoye tugenda ku exporting engoye tugenda kukola kimu bannabyabufuzi temulabye bulungi bwe mba nga nsobola okutunga olugoye ne lutwala ebweru mwani gwe musibira mu byemabega kakati ne tugenda nakiri waliwo kana Nathan kakati ekiseera kituuse naye yenyini temukubako ebirowoozo yeoyo gwoleeta yaani nga tatufaananidde bulungi nga ganti nedda bwe tugenda mu kyabakozi nga bemugambe mukebereko n'abemukono simanyi nnyo ffe ebitambala tutakufuna abemukono booli awo bo bandifunye naye baga ntwagala abawala nga mbeerera etugamba mugenda zikebera mutya nga omukulu tawulira naye pamba yenkana gye yava ebutambala ewamu ati ogamba nti mu kiseera ekyo teyatuwuliriza twali tumugamba nti endagaano zino tizikube mu Tooci era ndowooza kyekiseeko okuba ekyamagezi ekisooka endagaano zonna zetugenda okusayininga tuzikube mu Tooci paka bwe tuligamba nti bwe tulitabuka bino ebisiyaga bye beekwasa si bye bituufu ennyo yakulembera ekiwendo kino ekiri risente ekyokugoba ebisiyaga ku maapu y'ensi yali Qatar naye olw'okuba mugaggamu
olwaleero bamusenda yabategeragana yabakulembera entegeragana wakati wa Hamas ne Israeli eyo sijja gendayo naye ntegeeza tibwabanga akanga mugagga tibamukwata bubi lwekyo tukkaanya ne president tyokubeera ofaananira ekifaananyi ky'obwavu ennyo kitukubya n'atandi tukubye ne bateekako obukwakulizo oluusi obutali mu makulu president kulwaffe ffenna sente azeetaaga ez'abazungu kuba ndowooza triliyoni za Uganda ezigenda okukola omwaka guno okusinziira ku budget ziringa triliyoni 52 Uganda esobola kuweezingako 29 bakitegeeza nti okuzibawo ekituli ekyo wateekwa okubaawo ensonga naye luli bwabadde mukwano gwabwe ng'aba nabo opposition n'abatabuse n'abalina ebibaluma bebagamba sente zemubawa babanzibe naki ng'abazungu tebawulira ng'ate batusinga okuketta n'okumanya ebifa mu mawulire naye olw'okuba babaako ne regional interests nga tebakitunulako naye kakati olwaleero bwe balaba nga balina kye bafiirwa ekyebisiyaga ekitaweza n'abantu 10,000 mu Uganda kati bo kye basinziirako kugamba nti munnayuganda yenna alina okubonaabona n'olwekyo mu kugamba nti pulezidenti anyweze ekigendererwa ky'okumyumyula empisa engwira zireme kutukakatikibwako tuli bumu naye mu kyogamba nti obutaleeta bwetaaga ngamba nti naye si kyategeeza yes nzijukirako wano munnabyabufuzi omu nga bamugamba nti lwaki omulaba bubi nnyo naga nti yagenda ebweru n'agamba abazungu temuleeta sente zammwe wano n'olwekyo aseketerere kukulakulana kw'eggwanga n'olwekyo buli kasente konna akava ebweru Uganda ekyakeetaaga naye si mu bukwakulizo bwe butyo kati kyetwagala gavumenti teyavaawo tutuule ffenna tumugambe tutuuka tutya kubeera nti emikago gy'ebyobusuubuzi tegifa mu mbeera eno gye tulimu oba oli awo ne tugattako eddoboozi lyaffe n'okwongera okuwabulwa njagala na kino kitunuulire titukuba ekifaananyi nga bwe mugambye agowa muntu wa bulijjo kyagigoberera si kye kintu ekyogerwa ku nguudo anakanabi abadde amboozi abannyiniyo si kimanyi nnyo kakati bwebanga tewaliwo omuntu wa bulijjo tagifiiringa bw'otagenda wanda n'ekigambo agowa mu bulambuukufu bwakyo tekikyajjukirwa byayogerwako nga bijja ne tuyogerako katono ne biggwa pulezidenti abadde agwa mu butego obwo nti akola endagaano n'abantu ezitalambuluddwa bulungi oba zategendereza bulungi mu luzungu bakiyita standing the test of time ng'ebiseera bijja bikyukakyuka zifa wamuwulirako emabega wano ng'ayogera ndoza tulina kiraba nga tuba oliawo tukonyeko ku kyamafuta ng'ayogera ku kigambo kya umeme kyayo yaŋŋamba yatugamba wano kyaze kukuŋŋaanya sente ebyo bye yajja okukola wano naye nga umeme bwe yali ejja yasayininga endagaano nejja mu lujjute abantu ne babaako bye bamuloopera ku umeme biyitirivu naye batuuka ekiseera ng'oba amatidde nti eyinza okuba tekola mulimu bulungi obanga naye ayina wemunyigiririza nakkiriza nti abantu bano era n'abanko kyasalawo ku ndagaano yaabwe n'olwekyo tugamba endagaano z'ebyobusuubuzi zikolebwe mu lwatu n'obwerufu obumala abantu bano abamu abatabaagala nnyo bamuyambeko okuba Tooci okumugamba nti ako katego kati twayingira endagaano yagowa ffenna tulowooza nti ejja kutugasa emyaka bwe giyiseewo tetulabange agowe tatambula era omuntu owa bulijjo ennyo nga nze ow'ebutambala ajaga nti agowe egende batujjako n'ebizimbe byaffe bugoloobi ne batta coffee marketing board ate kati emmwanyi zikomawo tukomyewo ebyemmwanyi nga zo ziringa zogenda okwebuzaomwanyi yakuluma nnyo ndowooza si kulumwa nanti tugambye nti tetwakitegeera ng'agowejja era mutuufu nnyo okulumwa waliwo ekyekusifu ekyaliwo awo nakanabe ku mwanyi ago gitwala mu mwanyi ga nti emmwanyi webadde eteeterera space eyaliwo ndowooza mu biseera ebyo Kananathani n'aleeta aba Sri Lanka era waliwo ekifaananyi nga pulezidenti yeetisse bokisi yaba gaali masaati bantu mu kwogera okusanyaga nti yeetisse pambo mu Sri Lanka teyali wa Uganda n'amutikka kuba wano kye baaleetanga bano abawala bagamba embeerera ze baali basaba kusala na kugatta nti gwogatta mukono gwa ddyo kiri ng'osindike wa mukiibi nga agattako ogwa kkono nga noona ateekako nga basibako nga bakola ki kyembadde nkubuuza Teeso I think prisons yemu ku kitongole kisinga okulima pamba naye bw'obuuza mmeka ku ebyo ebyajja wano tukolemu ki engoye
ze twagamba eza Agoa naye Agoa yalimu ebintu bingi ebitali kyangoyi ekitali ngoye zokka naye nze mbadde njagala era Abdurrauf ankoze bulungi nti tukuba oluwenda atulaba eyo yenna waddayo n'aga nti eno store ebadde ekola kubanga Abamerika baali baatuwa omukisa okutunda ewaabwe naye nga naffe eno akatonyeze katuuka era ono kyagambye nti Agoa waga yekyo kyeki walabye obweraliikirivu oba ow'omukikuubo alwana ku musolo gw'omuteekako engoye ziba China synthetics esaati ne zijja era bakabala ku misolo abantu beemanyirira dda saati enkadde bayaga nti wayi omanyi eno first class munkadde first class nkuleetere ssebo ogigula eno mpolampola n'oteekako n'okola ki n'oyambala industry naye katono nnyo omukulu mukiibi n'abatulaba gye tuli eggwanga tulina oddikomyawo tetusaanye kukkiriza okujoogebwa okwo nga wogaye nti bajja kukakatikako ebintu si ebyo byokka naye tukikkirize ne wano nti President Museveni abadde omu ku abo naddala ffe abasiraamu mu values zaffe okubeera nti tubanga abazikola ki era mu kulemerako kwaffe nti abasiraamu babeerewo biki ebizibu byaffe bibaddewo naye nga tebirina bantu ba bannayuganda biri walala n'ofuuka agenti n'otulugunya abantu bo oba n'obasuppressinga naye nga Uganda nkugambye Erdogan ne banne bebaatula ne baga nti take yaffe kati eno enjogera gyoga nti tebajja kutugira we are fighter it is okay kati tusooke tuddeyo essente zaffe entono ze tulina tuzikozesezza tutya okulaba nti tusobola okwetengerera ne tuga nti ffe bafayita ne bwe tuba tulidde kimu muwogo waffe tujja mumulya naye tojja kukola ki naye buli muntu ajja kulyako akanwe naye bw'onoobanga okyalowooza nti waliwo ebyana n'ebyana mu ggwanga nti minisita abeera n'emmotoka simanyi amakubo tukoogerako togatunuulira ffe ffenna amawanga agamu agafunye okwetongola ebyo bye gaasookerako India yamanya nti suuti ziveeko yambala eki muziyita ndoobe fine beera balina gye bakukwatira awalala mu tekinologi ojja kubaagala naye waliwo wooseetuka naye ffe tetulinaba kuseetuka tukyali awo g'okyawoza bino naye kakati bwe bukeera enkya mwaddira ebintu byammwe ndowooza gye tugenda mu maaso tunaabidisikasinga communication yenna ne mumukola ki tubakwasa kati Rina naga nti tugenza okulanga Uganda tekyali business MTN ng'asibamu n'omulala twenzege njagala awo wennyini Abdurrauf bw'abadde ayogedde ku ndagaano ezikolebwa ng'obuuli awo temuli nnyo input y'abantu zeetaaga okwekenneenya ennyo bwe zikolebwa eyo olwaleero waliwo endagaano eriwo era endagaano eyo eriwo y'amafuta oluvannyuma waliwo amafuta okubeera nti olwaleero bbeeyi yaago etankanyizibwa waliwo abatunda 5-2 abatunda 5-5 waliwo nge nalabako sabbiiti ewedde sebo wiiki eno mbadde ntunula Shell petro eri ku 5,600 wakiwulira kakati n'obusente obugwamu kakati waliwo abatunda 5,300 n'abalala batunda 700 600 kugamba bbeeyi tetegerekese mu layini eyo waliwo kibayita okulinnyisa kwa bbeeyi okubadde okulinga tekutegerekeka gavumenti mu kuvaayo omukulembeze w'eggwanga bwe yali awandiika ku mukutu gwe w'ennaku zino akikola nnyo amanyi nti abantu bangi abamulaba era ne basoma era ne bagoberera ebintu byaliko yagamba nti Uganda waliwo bakayungirizi abadde bagireetera obuzibu naye akyewunyiza nnyo nti ebbanga lino lyonna Uganda eyinza etya okubanga amafuta egagula mu Kenya nga tusobola kugula amafuta kubagakola kubaga refininga eggwanga eddamba omukulembeze eggwanga ayogera eggwanga eddamba tuyinza tutya okubanga tutambula kyabuswavu ng'amafuta tugagula ku bakayungirizi nga nti kakati ekiddako kyekyokukwata amafuta
tugakwase company egenda okwera nti eggwanga kwe ligula company ya Vito kakati awo nawo waliwo endagaano eziriwo government zeyasayinize njagala kutandika ne Haruna Kanaabi olina ndowooza ki ku nsonga eno? Ndowooza tuddeyo tuteme empanyi nga tugijja mabega. Era Abdurrauf kino kyayogeddeko kigwira ddala mu muteeko ogwo naye njagala tuddeyo tukitunuulire emabega. Ekisooka y'ensonga gye bayita ya liberalization. Government tesuubula twejjeko era President Yoweri Museveni ali ku record nga nze mpandiika nze kennyini mwaka kyawo 1989 obaawo ndowooza ngawo tuyingira 9 bwe tutyo n'akozesa ekigambo ekigamba everything must go. Buli kimu kirina okukola ki? Mu biseera bye yategeeza nga kina gavumenti yejjeko awo ebiseera byo gavumenti yalinga bagisalako omutwe tuyikipingemu si kyeyagalire abakugu mu kitongole ky'ebyensimbi mu nsi yonna IMF ne World Bank balaba nti Uganda okwebbulula okuva mu katubagiro k'ebyenfuna nebanga yeyubula yalina ebintu nga 8 byalina okukola naye kimu yalina okujjenta mu kukola business nga n'abantu ate bakola. Hano kana bigenda maaso structural adjustment program SAP omanyi bino ebiwundu bye tulaba kati birina emirandira naye ekirungi nti gavumenti ziri ezaaliwo nazo abamu baali babibagambye naye ne baga nti ku lw'obulungi bw'abantu baffe omukono guno gukyakola ki gukyetaagisa ffe bwe twajja abaava eruweeru nga n'okuwuliriza oluusi tetwagala kuwuliriza naye ng'abali smart batulabye tugenda mu gye bayita simanyi free market economy. Free market economy ewaabwe bw'oba otunda standard ziba ndala ewuwo batundanga bwe bakola ki bwe baagala nti mukibi yalese kaawa yamuseku nti mukinu nti standard z'ekinu tezituukana naki kaawa w'omuze naye mbadde nkubalira coffee marketing board negenda twalina wano company bagitanga Transocean negenda UTC ebasi zetwalinyanga nga bw'oba okyasoma nga bakuyisaamu omukono bwe guba tegutuuka eno ku kutu ng'otambulira bwereere kubanga omuwi w'omusolo aba akuyambyeko ne gavumenti neteekako subsidies naga nti ebyo byonna ebya gavumenti okukwatanga essente z'omuwi w'omusolo eziteeke ku ntambula ya mukiibi mubiveemu privatize. Olwaleero ewali Uganda Transport Corporation waliwo moolo bagiyita Mukwana Arcade naye nga eyo yali center ya baasi abantu ze batambuza abafuna mpola n'abasomesa bowe emitwalo 4 n'emmeka nga basobola okukola ki kati tuli wano tufigitinga twagala kuzzaawo ki naye nga bw'ogenda e Bungereza ojja kusangayo ezo metro simanyi biki controlled by the state. Ebyo byonna ne tugaa nti bikole ki bigende tuwe tutuuse kati n'amalwaliro tutandikewo simanyi ojjukira baleeta yalinga simanyi ward 6 waggulu eyo private wing nti bw'oba weesobola genda osasule abalala mwenna mwe muvudde mu specialized simanyi Mulago hospital tujja tuzimba abantu ba bulijjo tugenda tubakola ki gavumenti yejjako obuvunaanyizibwa naye nga president yenyaga nti everything must go gavumenti tesuubula tugenza okukeera enkya ng'erya buli kakati mu gavumenti tesuubula tukoppa Abamerica
oba n'abalala modo zaabwe gye zaavanga naye ng'amaloboozi weegali amangi aganga nti musooke muleke tugende empola ne tujja ku zo saapu ne baga nti gavumenti etema abakozi baziyita waliwo ekigambo kye baakozesanga nkyerabidde naye ekyokuwummuza abantu retrenchment genda basazeko abakozi abantu ne bagenda kakati retrenchment yali yakugoba abakozi kukendeeza mu government expenditure nga bwe nagambye nti olulimi osobola okulukola ki but basically wazi mugende kakati ebyo byonna bwe tumala okuvaayo tukomyewo olwaleero oŋŋamba nti ate mu mafuta gwayaga nti tugenze mu liberalization let the market determine kati ate oŋŋamba nti ate company otaddewo eyiyo kati ye sole distributor in fact importer and distributor ow'amafuta then something must be wrong somewhere mulemuko katono oyina okudda weetondere bannayuganda nti eri emabega bannanga ebintu twabikola ki UCB gye muyita banka eyabeerawo neewola abalimi ekigambo mwanyi zaabala wakiwulirako nga kitegeeza ki kyali kitegeeza ki nti buli eyabazanga emwanyi asobola ozitunda n'agula ki piki ng'era bw'agivuumya ku kyalagani mwanyi zaabala ezo oyo yayitamu n'azitunda n'agula ne piki empya ekiraba katase of bank eya Uganda Commercial everything must go kati tukomawo naye nga bwogende tugenda mu bulamu kati njagala kudda ku nsonga y'endagaano nkulage neera ebitundu ebimu bye tuzze tukolamu endagaano bannayuganda ze batamanyi wagye zikkira naye neefaanana etya njagala soba tumulemuko katono tugenda kuddira awo wennyini atulaba tuli ku Salam TV Haruna Kanabi Abduraufu Mukasampungu nze Twaha Mukiibi katujje tovaawo Babu Enterprises Limited. Oli musuubuzi oba ozimba kasiisirako. Balina Goodwill Tiles ku bbeeyi ya factory. Ubekkolero ebyamazinga pipes, taps, engogo, ebizimbisibwa byonna biweetaaga. Yooyoote enjuuyo mwattu. Balina sink, tanka z'amazzi, saako ne malidaadi yenna ow'omu nnyumba ow'omulembe. Yooyoote enju y'ekirooto kyo bambi. Ng'ojja mu Babu Enterprises Limited. Basangibwa bwayise. Ave Kampala nga wakayise ttaawo. Ave Kawempe nga wakava ku bitaala. Oyo ye bwayise mujja okusanga Babu Enterprises Limited. Ofune malidaadi w'omu nnyumba yenna gwe weetaaga. Essimu 0703 5 19 57 oba 0772 35 57 02. Buli ayagala okuwunda enju ye Babu Enterprises Limited. Everybody for you. I did just shake belly. But it's a one tell. Belly. Brilliant! That is magnificent! Game changer. Points of world class. Say hello to GoTV's newest package, GoTV Super Plus. The GoTV package you've been asking for. GoTV Super Plus has all the great channels you love on GoTV Super. Plus, big-time international and kids channels the whole family will love. Plus, plenty of live Premier League action on Super Sports' dedicated Premier League channel. It's the package you asked for, and we listened. GoTV Super Plus, available from 1st August. GoTV, love it. Come and shine
Shine in Blascon Paint and win the Tooci edition. Buy Blascon Paint worth 100,000 shillings. Get a scratch card and SMS the code to 7197. Not only will you win instant airtime, but you could take home 1 million shillings daily, a share of 4 million shillings each week, or a brand new motorbike with fuel worth 100,000 shillings. Tune in every Sunday at 6:55 p.m. on NBS or Sanyuka TV to catch all the colorful action. Terms and conditions apply. Blascon, color your world. Tekikyakweetagisa kutumya byuma ebikozesebwa amafumbiro amanene oba beekeri okuva ebweru w'eggwanga. aba Cameron Enterprises and General Merchandise Limited bano nga basangibwa Katwe mu kibuga wakati bakutuusaako commercial kitchenware omuli ebyuma ebitabula eŋŋaano mu buzito bwonna, commercial blenders, ice cream machines, commercial ovens, coffee machines, commercial gas burners, sausage fillers, kitchen working tables, coffee grinders, bread slicers na buli kika kya kyuma kyonna kiyinza okulowoozaako. Kati nno totomezebwa abafere oba okutambula ekibuga kyonna ng'onoonya commercial kitchenware ow'omulembe. Ekifo kiri kimu kyokka, Cameron Enterprises and General Merchandise Limited erisangibwa e Katwe okuliraana Kakumba Complex awo ku Katwe Business Center, edduka namba KV4, essimu noti 729 848 9 ne noti 782 848 9 ye Cameron Enterprises and General Merchandise Limited. Experience the ultimate in bathing luxury with Lanzo Luxury Bathing Soap. Choose from a variety of refreshing types, including menthol, antibacterial, ice cool, blueberry, coconut, and raspberry. Each one promises an upper-world refreshing feel that redefines your experience with bathing. Lanzo Luxury Bathing Soap, the ultimate refreshing feel. Distributed by Chapa General Enterprises, located at shop number 3, Rafik Building, Chikoba, Kampala. You can find Lanzo Luxury Bathing Soap in shops and supermarkets nearby. Fe aba NASA Recruitment Agency tukwaniriza gwe omwana ow'obuwala omunayuganda ng'olina passport yo wakati w'emyaka 21 ku 35 jangu tukutwale e Saudi Arabia okukola nga housemaid. Wasomako, oyogera ku luzungu, jangu weewandiise naffe ogenda okole tojja kwejjusa. Tusangibwa kyalo Wajjala ku opposite ne Mogas Petrol Station ku Muzikiti. Oba osobola okuba ku namba y'essimu 0702 334861 oba 0394 825219. Weebale nnyo. NASA Recruitment Agency. Pivot Pay bw'ofuna akukwatirako naawe nyweza okole ijja ne wumula nga totataaganyiziddwa. Pivot Pay ekwataganye n'abantu abatuufu oyimirizeewo empagi y'obusiraamu eya hijja. Waliwo abaggwamu essuubi nga balowooza nti hijja y'abamanyi bokka mpozzi n'abafumba abeesobola. Pivot Pay neekugamba nti bw'eseevinga nabo kisobokera ddala. Teweenyooma gw'omukyala w'akatale, maama kaduuka, omulimi, omulunzi, omukyala w'awaka, abavubuka, abaana b'amasomero, osobulira ddala okukola hijja ne wumula. Tandika olwaleero okuseevinga ne Pivot Pay. Osobola $5,000 mutwalo. Seevinga ne Pivot Pay leero wulira ekyenjawulo era ekisufu. Bw'osonda ssente za hijja ne wumula ne Pivot Pay ne ziggwayo mu budde, bakuwa omukandala gwa $100 kiramba beddu. Awo olugendo ne lukuwoomera. Enkola nnyangu, genda ku Google Play Store odownloadinge app ya Pivot Pay otandikirewo okuseevinga nabo. Okumanya ebisingawo kuba ku ssimu eno 0200 Pivot Pay erungamizibwa Bank of Uganda. Pivot Pay eriwo ku
webali kuba nti okyatambula naffe mu program Omukeeze. Olunaku lwaliro lwakutaano tutunuulira ensonga ezirabika nti ze ziriwo. Nina Haruna Kanaabi munnamawulire, nina Abduraufu Mukasampungu, ensonga zo badde ozigoberera bulungi. Tubadde tuli ne Haruna Kanaabi, nze Twaha Mukiibi. Wetukomye tugenda mu kummula abadde atandise okwogera ku ndagaano eno eriwo ey'amafuta. Naye n'atukubira ekifaananyi. Gavumenti bwe yakola system ezimu ezaaliwo nega nti ebyo birina okutuvaako, tulina okubita tusobole okubeera nga tutambula. Nakozesa ekigambo ekigamba nti kati batandise okukomawo. Njaga otandikira awo. Tutandise okukomawo. Naye ate mu kukomawo okwo nga tuddayo nti gavumenti kati ateddemu ekole ki? Ekole ebintu ebyo. Kubanga Uganda National Oil Corporation company ya gavumenti 10 terimu nti erine ku stock exchange nti mugulamu shares naye ne UCB bwetyo bwe yali n'awalala nakati ekibuuzo kiri nti tutandise okulawuka nti oye gavumenti oluusi waliwo sectors ze yeetaaga okubaamu. Twalina Uganda Electricity Board nga yo gwayo gwa kugaba masannyalaze ne tugiguza aba South Africa. Omusajja Ken Ruchamzi one of the man nanga naye ne bano gye bava bemuleeta nga newaabwe gavumenti nga yeeyi ebintu bino ebyaki ne tujja mu masomero baga nti private sector naawe twala awo era we tusinze n'okufunira ebivuyo ebyo by'okubba ebibuuzo simanyi biki byonna ne bigendera omwo nga gavumenti ega nti yo tekola. Naye bwe tukomyewo ate njagala tutunuulire baga nti twakoze bagiyise memorandum of understanding ne company eyitibwa Vito Bahrain. Ekyo njagala tukitegeere bulungi. Vito Bahrain isi. So si Vito eri original. No Vito Bahrain isi. Eri best mu Bahrain. Eggwanga lya Bahrain oba tulimanyi? Gy'oyongedde okugamba nti Bahrain njagala oyongera okugamba. Mawanga g'Abawarabu ate ogatangako saamaga genyera. Eggwanga ttono n'akasente nako si kangi nnyo naye ndowooza lyangu lya kukolerayo ebintu byo by'oba oyagala. Naye nga sinnatuukayo eyo ne tuzze tukola endagaano. Kitegedde naye tugenda maaso ojja kukitegeera. Tugenda maaso ne tukola endagaano nga njagala kusooka ku MOU bannayuganda tugimanyi UNOC eya gavumenti gye yakoze ne Vito Bahrain isi tetugimanyi kubanga twakola wano endagaano ey'eddwaliro ly'e Lubowa era tetugimanyi. Okiwulira abantu ne bagibuuza naye nga ebimu ku bisomokayo bigamba nti nze ngenda kujjanja njagala abalwadde oba erina omuwendo gwe yasaba bwe gutawera gwe gavumenti onsasula nti nze njagala mu mwezi mbe nga nzijanjabya abalwadde 1,000 gwe bw'oba towezezza 1,000 ebina bino ebisigaddeyo oba 5 nga tebizze gw'obikola ki? Ne tugaa nti ye tugende mu maaso. Abantu babuuza endagaano n'okutuusa olwaleero bigenze okukya ku makya ng'eddwaliro n'abalizimba naffe bannayuganda n'abaana abe batwala basabeyo emirimu balinda n'okutuusa kati byonna tebitegeerekeka. Mu luzungu kye tuyita shrouded in secrecy nga obwekyama bususse. Ne tujja ku ndagaano y'emmwanyi ne tugikola bagenda okugijjayo ng'ejjamu abantu bonna abalala baaki naye nga wano mu kugikola era yali yakyama paka omukulu yabaga nti munoonya pineti yenze naye nga kwekaza nti eyo ensonga mugikole ki nga bwaga nti gwe nga munnamawulire eyo emmwanyi katono nnyo endagaano y'emmwanyi ekyastandinga oba yasazibwa tesazibwanga. Parliament yagamba nti yali null and void ab initio
kyekitegeeza nti nfu befufululufu ku ntandikwa teyaseetulako kigere. Akakiiko ka Parliament kali very clear era Parliament ne adoptinga report eyo bulungi nnyo okujjako nga kati bagenda bikolera mu mankwetu ng'ebya Uganda. Waliwo member Parliament gwe nawulira awa yali abuuza byetuteesezza bye twawandiika byatuuka. Kati ekyo kiri bakyalulala naye njagala kulaga endagaano ne tujja ne tukola endagaano z'okusima oyiro. Bannamawulire ne bagenda ne makooti nga bagamba Access to Information Act mujjeeyo kampani zino twategeeragana ki amafuta ku byamafuta agaffe wano ge tugaa nti bagenda gasima. Wali ozirabyeko mu kibi? Tetuganye nti amakampuni gasobola naye ekintu bwe kibanga kya bannansi ekyo kyandibadde ki naye close ezo zijjamu nnyo. Kati nzija ku Vito bw'onoonoonyereza Vito company yatandika mu 1996 eno Bahrain Vito Bahrain eri original Vito musajja agitandika mu Dachi negenda netuula Switzerland ekola kugo transporting amafuta agamu okugakuŋŋaanya biki ebyo byonna bakugu nnyo mu ebyo okusinziira ku bintu byabwe naye ebimu ku bitendo bye babatendako ye secrecy obwekyama obusingayo okuba obwa waggulu secrecy n'okubeera nti information yaabwe tetegeereka nti ebintu byabwe biba byakyama nnyo. One eri abo be bavuganya nabo mugundo toyinza kumanya nti Mukibi ayina essomero nti ne Haruna nti ewa Mukibi wali abaana 105 ayina history bwati nti transparency mu culture yaabwe teriimu aba Vito. Ebintu byabwe eri amakampuni bana bakola nabo ne public togenda kumanya ki kye bakola. Ekyo kyekimu ku bitendo byakola. Kampani eyo nejjanga yetematemamu eyina ebitundu ndooza biweranga 1400 mu nsi yonna. Naye ng'abakola Vito gundi bani waliwo Vito USA, Vito UK, Vitani kati ffe twagenze ku Vito Bahrain. Naye Vito Bahrain ne bannannyiniyo nabo era nga bagambye nti ebintu byabwe byakyama tosobola kumanya kugiteekako ngalo nti owange Mukibi ne gundi bebaki beba director biri wano ku kifuba. Ebyo nankabirwa alina okubinnyonnyola bannayuganda. Vito Bahrain yeni yani kuba ndabye n'abamawulire abamu nga bawandiika kampani nene nnyo eyina sima investment ya billion dollars simanyi 5.5 eri enkulu bali kuweri so si Vito Butambala fendagaano twakoze Vito Butambala binange nkiwulira ku ggwe ya Bahrain tuli kuye Butambala kakati Vito ezo nazo zirina ebizibu byange bagaye nti babeera mu kyama. Ekimu ku bintu bye babatendako mu kugaba enguzi balungi nnyo era mu mwaka gw'2020 Vito eya America bayita Vito Inc. Ekitongole kya US Department ekinoonyereza ekya Justice kyabasanga nga baali bawadde enguzi Brazil, Ecuador oba n'ensi kyendala basobole okufuna endagaano ezifaananako nga zino ezaffe basaplying nga beboka be baleeta okuwa kampuni bagita Petrobras ya Brazil okugiwa amafuta ng'ebyaffe wano byennyini. Era kampani olw'okuba amateeka mu America munange go gakola baabanoonyereza ne babazuula nga baawo enguzi yaabo kadde miliyoni 8 ne baga nti mutusonyiwe katwetonde ne bakuba fayini ya miliyoni 135 byogera bitu bazisasula. Genda ku US Department gundi Justice ojja kukiraba ne bagikola ki ne bagisasuza. Kati bw'osoma ebintu bino oga nti wayi sooka olindeko basajja bagaba enguzi basajja baagala ku monopoly ebintu byabwe tebiringirizibwamu tuli byakyama. How safe are we ku ndagaano zino? Tetuddeyo mu pineti, tetuddeyo mu lubowa, tetubenga amafuta.
kubanga one tewabaddewo competitive bidding kyagudde nti bakikubuulidde bubulizi nti abange nti Kenya bwe baga nti yagenze ku bagise G2G government to government nti ekoze ne Aramco eya Saudi Arabia nti kati gobo tuguza amafuta ne ya United Arab Emirates tuguza amafuta fe yaffe bwe twazze nankabirwa najja mangu nnyo nga nebbiru ewedde etuzaayo ng'ejjawo liberalization tuwe company eno ki but in between awo okay bayinza otuga nti tulina buvunaanyizibwa kumanya naffe tetufuddeeyo nnyo naye mu ntegeeragana eno mulimu ki muyinza okuba nga mulinga ebyerubawa nti amafuta gange wengaleeta mwe ne mutagamalaawo ojja kugatwala lwampaka oba wembanjizewe nti ebbeeyi nja kati ebyo byonna bannayuganda ekyo kye bandisabye nga bwe tuyina ebya registration z'emmotoka ezo nazo endagaano tezitegeerekeka niye bagambye nti Abduraufu oba ayina rawumu oba ali ku Fortis business manyi nti number plate kachipu kakola ki naye oli information ye naagitwala wa ekoma wano Uganda wokka egenda ku security ya mmotoka ye ne bwemala Omumerika ataddeko chipu y'Omurasha tuyanzege bwebali kuba nti mulaba Salam TV aluna kanabye ebibuuzo bibuuza mpola sajja muzibu bibuuza mpola ayagala ansa n'oginoonya okumala olunaku lulamba togiraba kati nze okumubuuza cheap information gyeneeragamba sinza kuddamu nze twaha mukiibi njaga kugenda eri Abduraufu Mukasampungu waziwulidde entegeeragana eziriwo Yonoko wala yambuuza ndi Yonoko yali ebaddeko mu ddiiru y'amafuta emmutunuulira of course no kampani ekyali mpya ye ya Uganda ya government hauna kanabya alina kyayogedde nti kibayita okusuubula government yakita lwakuba kyatajjeeyo nti lwaki twakita abasinga ndoze bali batunulira buli wali ekitongole kya government nga kikola losses jaji government esobola bya kusuubula eya Uganda kati tuli wano njagala otandikirawo ekyomukisa omulungi pulezidenti waffe y'omu mu Africa ab'ebulaaya sibamanyi nnyo abaawogera olulimi lw'ebyenfuna obulungi era tewaliwo yali amudeyarinza yali amwesimbyemu ng'aleese argument bwetyo aba akulaga kati ziri IMF conditions bwe zajja zaalimu ebintu bingi era mu biseera ebyo baakola ebintu bingi n'okukendeeza era nga pulezidenti abitumatiza nitubikkiriza okukendeeza ku expenditure ya gavumenti okumatiza n'okusala ku baminisita ne parliamenti bamemba parliament abatono okuva olwo ne baminisita babakendezi byonna baali byonna birina kukka gavumenti okuyigiza gavumenti ekyalimu ebintu bingi kakati ebyo byonna netubikkiriza oba twalaba byali birungi netubikola kati awo waliwo okuza okulembeze mu bantu okukola biki nga biwooma nnyo mu matu kati ekibi kyonna kye tulina pulezidenti bw'aba abireeta abiteeka mu lulimi olulungi ne bitubatiza ne tumuwagira ne bitutwala emyaka agenda yekenyini okuzuula nti twatomera ng'ebbanga eriiseewo balimu banje eno nti ovugidde ebbanga ddene kino kifu nga ate naye lwavaayo ate bwajja ayali baddaga nti amuyitiridde okuntomeza kantereeze tutuulenga wamu ate aleeta kirala ku ebyo byonna bwana Kanabi bakulaze bazze babimugamba n'olumu ayimiridde kakati olaba ekyamasanyalaze bamugamba nti temukutula naga nedda argument yaliwo okusinza kwa IMF ebitongole okukola loosi si kipya naye bwebanga loosi egwamu ereeteddwa bantu kufuna service bannansi kiguminkirizika era bakikomezaawo wano mu kiseera ky'okugula ennyonyi nga baga nti Ethiopia Airlines
emaze banga kyoba nga tekola magoba naye atenga ku kisaweebwa naye olwokubanga gavumenti ye kibaddemu n'abantu bayo babadde bakifunamu ngega nti kale tugendera kati njala kugamba nti tekyali obusuubuzi bwa gavumenti teyalina kuba musuubuzi gwe atuyitako n'emmotoka ey'amaanyi yalina kwenshuwaringa nti abantu bafuna service mu ggwanga lyabwe naye katulete ku kyamasannyalaze baagaleeta ne bamugamba tokutulamu ne bakutulamu ebitongole nga bina generation generation transmission distribution nga agatunda mulala agagula ku mulala kati ne baleeta argument nti buli wobanga ogawadde abantu eb'enjawulo ono bw'aba agaguza ono mumuggyako omusolo kuba akola nono bw'agamba agaguza ono naye mumuggyako kati olaba muba mufunye emyaliro mingi kwe mugirako akasente waliwo ayinza okigaana ekyo kati consumer ye n'alabika nga ezo zonna ino zisasula naye nga kiggwera kugwe consumer naye nga waliwo argument era endala nti services zijja kweyongera gavumenti okubeera mu bintu bino babigayaliramu babizanyiramu nga wola ebintu bya gavumenti ebirala babizanyiramu ffenna nitukkiriza nitugendeeyo amasimu Uganda Posts and Telecommunications Company telecommunication tugitwala mu private posts nesigala naye post esigadde abantu bagenda kozesa mails internet naki tayina kegenda kuvaamu kati kiri ato kibatutte abasajja abakitutte tetubasobola bawa bukwakulizo mbwe tutyo mu masanyalaze sanyisiza nnyo telecommunication yateebwa nesigaza posts kakati okulanga obulanzi posta gwakomadde okulaba ka stamp ka posta etambuza ebbaluwa kakati naye emigugu gikyaliyo okyagala emigugu gitwalire naye byonna kati biriko companies ezibikola eziri private kati government yeringa egamba nti nze nkitadde abafuna bafune ekyo kikyandibadde kibi naye n'akabi akalala akajjiramu abamu kubaalinga mu government era kino president ateekwa okwetegereza ennyo ebyobufuzi byabizanya n'abasuubuzi abeefuula abannabyabufuzi buli poliisi ejja ne beba nnungi ekya ye bw'abala ng'awo waafunira ng'awa amagezi agalaga nti ejja kukola naye ye ng'abalamu kiri bwe bamala okugiyisaawo bwe pa eno tebakomawo okumugamba naye sebo olina obuvunaanyizibwa eri abantu b'eggwanga okubawa kino kati gankulage nti wadde telecommunication yavaamu gavumenti yavaamu naye yasigazaamu omukono era emabegaawo yali ekyatambula n'ekitongole ekiri mu telecommunication ekyalinamu omukono ekya UTL naye okusanga omuntu akyajjukira layini ye ya UTL sebo nze njina nkugambye ekibanja tujja kikuuma nawe mukomyewo mu mafuta ne mu telecommunication muli lwedda webale nnyo era namba yange ya UTL sebo kyetugamba yagano ogivaako era tatera kukyukakyuka kati abo bataddewo concept egamba ebya Uganda nti tebakusuuza kikyo bajja kudda kulwaki nti baba bamanyi nti poliisi za gavumenti engeri gye bazivugamu tweyinza kuzeesibako n'ogamba nti teziridda kubanga bazibuguumiriza ne ziyitawo naye nga tekikola kyenakusookeddeko nti kati ate mmwanyi gavumenti mwetadde amaanyi era etaddewo ssente empitirivu okuzzaawo okutumbula ekirime ky'emmwanyi naye nga bakitusuuzaako kakati kyenjagala ti baji basuuza kati ate president bamugamba ekyo buli omu n'atandika okuleeta idea ye tamasanyalaze nti ffe tulabye nti tufulumya amatono tukutulemu amazzi ku kiyira emirundi eki wano gayitewo bageneratinge nawali gayitewo tikale bannabyabufuzi abakugu ne bagamba nti tekikola mugenda kendeeza amaanyi n'agamba nti kiteekwa okukola nekikola ng'akozeseza obuyinza bwe nga president bwekimala okukola waayita ekiseera baga nti tekikola n'akomawo yennyini n'ategeeza eggwanga statement yali yandibadde nti kyakola ku buyinza bwe naye nekitakola ng'amaze okukikozesa obuyinza bwe n'akomawo president n'atwetondera muwa credit ku ekyo n'aga nti abange nti baatuubisa naye what did it cost olwo nga amasannyalaze tugabaako mpalo abamakinde babaako bana bavaako naye ate nakyagamba nti amasannyalaze ngenda gabunyisa eggwanga kati byombi bisisinkanye matono
abantu bagatulako mpalo ate rural electrification program eino kusasana okutambula nabekalu mubaganye ngaleta kati ongaina akatego aino okuleta ate ba private people investors by investing mu kyokuteka amasanyalaze era ntumale ekiseera obana kati kikyaliwo nga amasanyalaze ate tugageneratingira mu mafuta mukozesa amafuta ne mugageneratinga mugateekayo kati bwebagamba ngati amasanyalaze nga bagaseera nga bagamba nti naye abasajja okusinga ku bbeeyi amafuta gagenerating byonna babikolera mu mulembe gwa president Museveni kati bamuzanya naye nabulwa waddukira kati kyo tuva tumugamba nti genda wabeewo akatiba akasunsula sebo mu procurement laws wabaawo vetting wabaawo prequalification tuwe abantu abagenda okwesimba mu kyamafuta kyokka bamusanze ku mboozi mabegawa bamuyita nti yange oyogere eri eggwanga ku bbeeyi y'amafuta eyekanamye bwe yajja yawa ensonga bbiri naye era ng'oziraba nti abazitegeka bamutega ensonga myaga nti amafuta tegabatawaanya nti tugenda kusima agaffe kakati ffenna twawuguse teryayogera ku gaffe ge tusima tuli mu bya distribution tuli mu importation kakati omusajja yayimbanga import substitution export promotion olabanga mulala bamukuba naye abamukuba atudde nabo abavuga abasasula fe abasiiba ku nguudo fe tugamba ne omusajja bamubuziza kakati kirita kyogerako ekyokubinaga nti temwemenya nti bana abakyali awo amafuta agagenda kukka tate lwaki nti emmotoka ezijja zigenda kubaza amasanyalaze era okuweza omwezi gweguti nga pikipiki zo zimaze okubeera nga zonna z'amasanyalaze simwemu abirimu tubawe endala kakati saasira omusajja kakati kankyukeko sebo nzireko ku musajja wa vita ali ebweru ajja mu Uganda nga bamubalidde pikipiki ezigenda okunywa amafuta ne bamubalira n'emmotoka naye nga ffenna tukimanyi nti by 2030 enteekateeka globally yakubanga mmotoka omukulembeze yatugamba nti tugenda kudda mu masanyalaze omubuuza nti gonda gagenda kuba gagenereta amafuta gebagenda okutunda gagenereta zawaka oba za byuma bisala gundi ku faamu z'abantu zisala bisagazi kati olaba nti wano wenjagala okusooka okukunzikira ngambe nti National Planning Authority ebitongole ebya bwana Matiya Kasayija bo baluwa okudefendinga Matiya Kasayija atematema chemo muwadde bandi bade sawe eno bibasinga okwogera fe twandi bali tuli ku screen nga tuba tunuulidde okwetegereza tugamba nti kyemuvuga kikyali mu kya president kiri oba wali waya muletedde deal kati tunagenda okutuula nga baga nti mabega wa gundi ya Bahraini wabaddeyo abantu we bati naye president yabagobye ate yali smart bwatuuka kwebya asobola okukeberera ddala abantu naye twebuuza kiki ekimubeerako mu ssaawa eyo ekisooka bakireeta ku misinde ekyokubiri bakisuulawo ekirala kikubagana n'ebyasoose byabadde ayogera kati bbeeyi etuuse eyo jangu oddeyo ku kyabwana kanaabi ekya nationalization kati ate gavumenti eddidde abasuubuzi bebadde jjako emisolo nga bali mu mafuta ebawambye bwena abawamba nga basiba emigugu nga bagenda mwawulirangako oluusi basibanga emigugu ne bagisumulula batotaala abo baani olala ne bawanyisa ababadde bagitambuza sebo eyasoosoka yana bamuyita Mike Mukula deputy vice president wa NRM Eastern y'omu ku badde batadde oba yaleeta baki mugameri aganene agagenda okujjanga amafuta ekisuumu nga bagalaga nti mutumaze kakati ajja mumukoonako tibwoli wange tulabe engeri gye tukusasulamu losses ebitongole ebimu ebyamasanyalaze zibadde zikola zibadde bwe zityo nga yamuga nteekamu sente zange naye buli ze batampadde sente zifiira mu nkola bwete tigozisasula olwokuba gavumenti ekyagala ngezikkiriza naye otandika okubeera nti esasulira kyeta consuming Abdurrauf nzikiriza nkuwedde eno information abadde oyogera ku nationalization nzijukira
nti n'amasannyalaze tuddayo kubanga kampuni zineza oba next year endagaano yabagamba tebagenda kugiza bujja. Kakati kyandinyumye singa libadde eggwanga eryegendereza negamba bwe kinaddamu mikono gyaffe tujja kivuga bulungi naye kibi bayinza obaga nti mukikomyewo ne wabaawo abasuubuzi abeekwese mu gavumenti nga bagikaka akikole tukiwagire ng'ekigenda okugasa bannayuganda tuwamma buli omusajja abadde yeesalirawo ebbeeyi y'amafuta naye bw'amala okituusaayo amugambe nti nkyagala bwenti njagala kukuleetera kyakulabirako ng'omaliriza nti ebbeeyi y'amafuta okulinnya gavumenti erinako omusolo ogwayo era batera okukweka basaba ku president nti kendeeza ku musolo ku bbeeyi y'amafuta n'agamba mu bigambo nti ekyo kijja kutuleetera akatubagiro mu byenfuna singa tukwata ku ekkubo eryo naawe amagezi malala agamu ng'ogeddeko iyo gavumenti bw'ebanga erumirirwa muntu wa bulijjo okukola bino byonna lwaki ekkubo eryo terirowoozaako mu kiseera ekyo president yakyogerera Kenya yali ekikoze ng'egamba tukendeezezaako ku musolo ogwaffe ku bbeeyi y'amafuta n'ekyo tugamba bannansi tebadde involved tebayoleddwa mu kisagumala okuwabula gavumenti ku ngeri gy'eyinza okumalawo embeera mu trap ticket buli kyonna kyerowooza okukyusa kati tulinamu okutya n'okuteebereza nti wayinza okubaawo abakiri emabega. Tuyanze nnyo tuyanze gwewebale nti ogoberera Salam TV nga sinagenda mu kuwummula Haruna Kanaabe. Nalabye wale yammwe ababiri ng'eri nnyo mu kutunuulira ekiri mu ndagaano ekyo kimu. Ekyokubiri Vito yazza atya yagudde bugwi. Bwe mba tutunuulira okuba Tooci emabega mu gavumenti byezeyitamu ebe na companies endagaano ku mmwanyi endagaano ku kiki zonna tetwalabanga gavumenti ng'ekola open bid. Lwaki mu kino kye mwagala oza Uganda eyize nnyo mu byayita bagiyitaani procurement ki eggwanga liba n'engeri gye lyekenenula okulaga byebyagala okutunda n'ebyagala okugula nga biri mu mikono gya gavumenti bikwatwa bitya kube ng'ogenda kutunda kasooli ku ssomero oba ku kkomera erya gavumenti wabawo pre-qualification bakukebera ne bagamba olina bino kati ekyo kikola nnyo ate wano wansi era ene auditude kweriti naye mu bintu ebinene bwe biti amafuta mapya ajja kwanukula naye kazooke kino amafuta mu Uganda okubeera mu basimi oba mu batunda amafuta tuli bapya naye tuweereza abaana ne bagenda bagasome ku levels ez'enjawulo